Endobeso. Kutenda mu mukaaga tanzifuru tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Hello. Linda. Wanji. Ulieta mkwano. Ndi bulungi sebo gwoli otya. Bampise kadimani manja ne kabogoza tuli ku Beat FM ekintu ky'omuziki. Ngane yanze bawuliza. Kale wabadde ogambye tukubireko? Ye nabadde munkubireko. Mutawana Kilinda. Ninamu obuzibu nyina omulenzi. Bamuyita Frank. Naye omulenzi oyo anemeddeko mugamba munnange nyina omulala naye yalemeddeko agamba nze njagala bingi byayogera. Abakazi nammwe bannange kakati kiki kyoyagala tukuyambe mu ekyo nnyabo? Nsaba munjogereko naye mungambire. Nze namugamba nyina omusajja owange. Lwaki tomwegambira? Linda. Wangi. Lwaki tomwegambidde? Nedda kakati olaba ne bw'omugamba ye takkiriza ye agamba nedda mulimba ye alina okunjagala agamba mbu tebabba mu kifulukwa kakati. Byanfubedde. Naye nga gw'olinamu akatima akamwagala? Sikayinaamu yadde kubanga nyina omusajja owange. Oli bafumbo naye omusajja gw'olina? Kale tetuli bafumbo naye just boyfriend naye nga ye gwe nsuubira okufumbirwa. Omusajja wange gwe mpulira gwe njagala ku mutima. Ono tomuyinaamu kantu konna? Simuyinaamu yadde. Okay. Ndika gwe njagala ku mutima gwange. Kale katwogereko naye tulabe. Ye naye muŋŋambire. Nti nze bannaye nze mpulira mbikooye nkoye n'okunsindikiranga message ku simu yange nze saagalira ddala saagala. Alekeraawo. Nkooye alekeraawo bimessage mu kaseera omwami anaabisoma. Kale maama webala okuwa n'omwami oyo ow'omukisa. Nkale katumukubireko tulabe ogambye Frank. Ye Frank. Nkale katumukubire tovaako. Kale neyanziza. Nkale nyabo. Abakazi mulumya. Kyo kituufu omuntu akwesibako atama. Ati bankwesibako nga nkwagala kujja mu kituufu. Anti mba nkugambye saagala gwe lwaki oba onnemerako? Bagamba nti olina kkanya. Kale katunoonye omulenzi tulabe. Hello. Franka. Wanji tata. Jebali. Ale sebo nawe jebali. Bampise kadimana maja lekabogozo oli ku Beat FM ekintu ky'omuziki live kumpewo. Sebo. Kakati waliwo omwala atutumira omuyise Linda. Sebo. Linda omumanyi. Linda kiwaliwo Linda babiri bemmanyi. Linda kasokoso. Tusimanyi kale waawa naye gw'okwana. Owe kasokoso. Okwana bangi omulala waawa ssebo. Ntinda sebo. Kakati Linda atutumye. Sebo. Nagamba twogereko naye Frank. Sebo. Frank mu butonde bwaffe omuntu bwakwesibako ennyatama. Owuliraye? Mpulira naye tutegedde bulungi. Linda atugambye wamukwana n'agaana ogutali musango naye n'olemerako omwesibako omukubira amasimu biki n'agamba ntwogereko naawe tugambe nti akooye. Ogamba Linda ono we kasokoso. Simanyiza gambye Linda. Wanji? Ono n'abanaku ono atalina ssente. N'abanaku? Nze kankubulire ekirungi onkubidde essimu. Era mbadde mawina ne bw'oyita Linda. Naye nze okwana bizinensi yange okitegeera muganda wange kuba oli musajja munnaye sigenda kukulimba. Bizinensi etya? Bizinensi yange nze ngenda n'abantu balina ssente ekitegeera n'oyo omuwala gonkubira weeri kasokoso eri myala eri gye basima amayinja talina wadde ssente okitegeera. Kati gwe wakwana waaki sebo? Nali manya alina ssente nali manya alinamu ku busente nga naye obimanya ebyekivubuka okitegeera. Naye ngenda okwogera naye nga talina ssente endowooza za kitaawe mutu talina wadde 10 neza boda yeewola neewole okitegeera. Tukwana bakazi ba taxi fee ba Uber naye talina ssente. Franka wanjita kakati atalina ssente muveeko kuba alina boyfriend we okitegeera. Era nze kankubuulire kino oba alina boyfriend we nze nyambiddwa buyambibwa ne boyfriend we atomedde nze sikulimba ezo grade sizikwana. Sasa ino njogera na musajja munnange obanga muganda wange okitegeera omuwala Linda
we nategeera nti alina ssente nze ne namba ye sikyagijjukira nakamala ennaku oba mmeka nga simukubira ssimu ziringa ennaku 2 nga soogera naye simukubira ssimu. Kaakati ssebo nsuubira kiwedde muleke n'obunaku bw'essebo nga bw'ŋŋambye. Era muno nze mponye buonye era n'oyo omusajja simanyi oyo simanyi boyfriend we demba kuba na namba ye mbadde nja mukubira. Ssebo totabula maka g'oli muleke. Sina kirala kye mwagaza baba sobola nakuddamu mukubira. Nze neewunya kulaba abaana batambula ndaba anyirira talina wadde ekikumi oba anyirira biki nga munaku n'abagala saaga temuddamu kunkubira namu. Etabuli ky'omuziki ekisinga wano ku Beat FM Nakachwa. Nji. Oli mu bufumbo. Onoonyeza omwana abuze. Omunoonyeza abuze. Bawa akubeera bubi agamba bannange kiki ennyo naye otandise okuwaguka. Tokyanywerako make-up okaddiwa emyaka gimpubida tambala kiwumbe nti mukwano noonyeza kati nkuwadde omukisa nakwakwana nkwagala banga lyonna mbadde naawe naye omwana akoze ki noonyezaayo omuntu awo gwe nsobola okuzaalamu ku mwana omunoonyeza ate munoonyeza kimbuza nze bakunoonyeza bunoonyeza nenga yenga ato oyiseewo mu kamanyiro genda weenoonyeze naye kyokola tomuleeta wano weenoonyeze funa mutandika obulamu bwammwe nzindeka wano lwaki nkunoonyeza andi kati oli mbanya abeere wano engi abayinamu ku majigo naye bw'atazaala Omuntu mu balambuzi, the special reporter. Baddeyo nga bulijjo baŋŋamba nti abantu beebuvuma ku mwalo tebalina ttooyi ne ŋŋamba tekisoboka kwe kusalawo nzije eno ndabe ekituufu era wano wenjogerera afunye omukisa ngenda kwogerako ne chairman w'ekitundu ambulyo baddala ttooyi tebalina chairman sooka onnambuze ekitundu kyo kuba baŋŋambye temulina ttooyi eno ye toyireti ngirabi gavumenti gye yatuwa ttooyi muzindaze kati lwaki temuzikozesa okusinga okusawuka ebyayi mu buveera naye zigizaafa nga muziraba ezimu zambomokamu kanda bange wano abaana abamu bakuomu ndowooza ne kansala w'ekitundu kansala mulanga kikuwandiyagadde gavumenti ebayambemu kubanga ttooyi mutuufu nzalese ziri mu mbeera nnungi twegayirira gavumenti oba ebitongole byonna ebiyinza okutuwa ku buyambi esebo okuvaayo okututaasa ku kizibu ky'ettooyi kati buzibu kyomusanga n'ebirungo ku mwalo engeri gye mutalina ttooyi enkuba bw'etonya ekiwunya kibeera ky'amaanyi mu kibuga ky'ekirongo wano ate mutuntu kiri kitya ate era nekubadde kwa musana embeera tebeera nnungi njagala ne ku mukyala akono tulinawo bano bakyala bwenza kwogerako nabo nawasaba kwogerako naawe kati kiki kyemu experience nzeeko okusinza kubeera mwene embeera y'okubanga temulina ttooyi ku baana bammwe kiki mubalabyemu abaana baffe balwadde kwegamba embeera mbi nnyo tuyisa bubi genda mu maaso abaana baddukana baganda bange ebyabaana mbiwulidde kati buzibu kyobulala musanga nga mwe abakyala abakulu ku kiri ekizinga abakyala tulwaziza kandida amaami tulwaziza kabootongo ate akaana kaseka ki bebi titititi sorry nerabidde okusiba zipu Ku Beat FM ekintu buli ky'omuziki ekisinga